gwe gubaluma. Ngenaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokubiri omwaka guno, obukulembeze bw'ekibiina kya Uganda Journalist Association obukulemberwa Mathias Rukundo ne mwami Emmanuel Kirunda baateekateeka okulonda, naye ne babaako bannamawulire abamu be baziyiza okwetaba n'okuvuganya mu kulonda kuno. Ebimu ku byafulumizibwa byalaga nti bano tebatuukirizza mateeka na bukwakkulizo obubasobozesa okwetaba mu kulonda kuno. Bannamawulire bano be baggalira ebweru obuteesimbawo baalaba ng'eddembe lyabwe lityoboddwa kubanga bannamawulire era n'omulimu guno baagusoma era bagukola. Bannamawulire bano kye baakola kwe kuddukira mu kkooti. Ku bannamawulire bano kwali Kabu Baker Lubowa, Kamwa Kwogera Zambali, Blasto Mukasa, Emmanuel Nkata, Asif Sekiwunga ne Martin Kimbowa. Waliwo engeri endala nnyingi zetwali tusobola okukozesa okuziyiza okulonda kuno, naye twasuubira nti ngaffe abagoberera amateeka nti kkooti yenaalamula n'okutuwa ekituufu. Noolwekyo nga 17 omwezi ogwokubiri omwaka guno ne tufuna bannamateeka abafa aba Peace Advocates nga bakulembeddwamu Council George Musisi andi ku mukono guno ogwa kkono, ne tutwala omusango guno mu kkooti nga tuwawaabira obukulembeze bw'ekibiina kya Uganda Journalist Association okwali Mathias Rukundo, mukulu Emmanuel Kirunda, era omusango guno nga guli mu maaso g'omulamuzi ow'ekitiibwa Musa Sekaana. Mu kkooti twali tunoonyayo ebintu birina byokka. Ekisooka, okusooka okuyimiriza okulonda okwali kuteekebwateekebwa. Ekyokubiri, bannamawulire bano obutaggibwako ddembe lyabwe libakkiriza okuvuganya mu kulonda kuno n'okwesimbawo. Ekyokusatu, okulungamya enzivuunula ya ssemateeka afuga ekibiina kino kubanga ebyali bigoberwa twali tusuubira nti bikontana n'amateeka agafuga bannamawulire. N'ekyokuna, okukakasa nti tewabaawo okulonda kwonna kugenderera ddala maaso okuggyako nga bino byonna bye tusaba okutereezebwa bikoleddwa. Buli kintu kiba n'omukisa gwakyo, ebyembi bisekerwa, naye awali ekibiina ekirungi bwe kikola kitya bwe kibeera. Katonda ono mulungi bannange. Omusango guno ne gugobwa, naye omusango guno ne gugobwa kantu kamu. Ffe twatwala mu kkooti twalowooza twawaabidde ekibiina mwe twegattira ffenna. Kumbe nedda twawaabira kampani ya bendi. Era omulamuzi n'agamba, the case was dismissed on grounds that WUJA is not a public body. Kino si kibiina ekitaba nga bwemulaba n'ebibiina bigamba nti kino kye kibiina ekitaba abasawo, kino kye kibiina ekitaba abasomesa, kino kye kibiina ekitaba bannamawulire. Eno kampani y'abantu era baakola n'amateeka aganaafuga nga kampani yaabwe. Kati ffe tuva gye tuva ne tubawawaabira naffe banetwabonaabona. Kino kyeraga lwatu nti WUJA tewandiisibwangako ng'ekibiina ekitutaba ffenna nga bannamawulire, era tufugiddwa ebbanga ddene. Weewaawo oyo ye Zambali Blasio Mukasa nga munnamawulire. Ebisingawo ebinaava erudda eyo tujja kubanga ate